omubaka wa Bungereza wano mu Uganda akedde ku mbuga enkulu y'Obwakabaka Bulange Mmengo n'asisinkana Katikkiro okubaako ensonga ze boogeramu. Bano basoose mu kafubo akakulungudde essaawa nga nnamba nga tetukkiriziddwayo. Oluvannyuma lw'akafubo, Katikkiro alambuza omubaka w'e Bungereza ekizimbe Bulange era amulambuza ebifo eby'enjawulo okuli olukiiko lwa Buganda olukulu, emiziro gy'Abaganda egiri mu kizimbe Bulange n'awalala. Oluvannyuma boogeddeko naffe nga basinziira ku madaala g'ekizimbe Bulange. Katikkiro atutegeezezza nti boogedde ku nsonga ez'enjawulo omuli okuyambako abavubuka n'abakyala engeri gye bayinza okwekulaakulanya. Naddala ku nteekateeka ze tulina ez'enkulaakulana nga twagala okunnyikiza emirimu gye tukola naddala egitumbula abavubuka n'abakyala. N'olwekyo oli munne we yakoma ono omubaka Lisa Chesney watandikidde. Kino kijjidde mu kiseera ng'omulangira w'e Bungereza yajjako wano ku Bulange n'asisinkana Katikkiro ne bakola omukago engeri gye bayinza okuyambamu abavubuka mu mbeera z'okwekulaakulanya. Twagala okulaba nga tunyweza n'omukago omulangira Edward gwe twakola naye ogw'okubangula abavubuka. Omuvubuka bw'atafuna bukugu aba talina by'asobola kukola ng'akuze, era bw'osajja kulanga tiwakuguka mu buvubuka emirimu gikkaluubiriza nnyo era okwezimba kuba kuzibu. Awo nno tuzze okutunula mu nteekateeka zaffe ezo bwe zitambula naye n'okumwaniriza kubanga ono kyajja alondebwe ng'omubaka wa Bungereza mu Uganda. Omubaka wa Bungereza asuubizza okwongera okukolagana n'Obwakabaka okulaba nga enkolagana eno gye bakola n'omulangira w'e Bungereza egenda mu maaso okukyusa embeera z'abantu wano mu Buganda ne Uganda okutwaliza awamu. Katikkiro has outlined so eloquently, the links that we have between our two countries and our two areas here are incredibly strong. And it's not just grounded in history. We've talked today about interests that we both really care about, whether that's youth, whether that's women's employment, whether that's protecting the environment, and importantly, economic opportunities. So very much looking forward to conversations to come. Nze Andrew Sebbira, wano ku mbuga enkulu ey'Obwakabaka Bulange Mmengo.